Nga wategera nti buli lwamande tubana akanyolo kano akabuuza omukulembeze ono olwaleero tulina omubaka wa Busiro South House omukulu Charles Matovu. Charles Matovu ono yakiikirira Busiro South House nga bwekutegeezezza esaagana ne munisipaliti y'Entebbe era nga eri Mukisa District. Kati oba Mukisa akubuuzeeko atugende mu maaso n'ensonga n'ebibuuzo byabatulaba. Sebo, buuza ku bantu ba Ssaabasajja akazindalo kalina. Sebo, neyanzege nziramu okutumira ku bantu abanteekamu obwesigwa naddala ba Busiro South era mbasaasira ebizibu by'omuggalo n'okufa okususse. Weewaawo, wajjidde olwaliro ku show eno oba akanyumiro kano nga tuligenda mu maaso n'okuyita mu muggalo ogwasibwawo tutuuse mu makkati gaagwo naye embeera ekyali bweto nga bw'ogiraba. Omuntu ayinza okwebuuza nti ng'omukulembeze bannayuganda bafunye kye bali basuubira okuva eri gavumenti obuweereza mu muggalo guno era guyinza kwogerako otya ku buweereza bwa gavumenti eri abantu? Neyanza nnyo neyanzege. Ekyamazima otwogerera olwaleero bannayuganda essuubi litandise okubaggwamu era ng'omukulembeze waffe pulezidenti eyalondebwa Kyagulanyi bw'ayogera nti n'ebyewandibadde osuubira bambi kizibu okubisanga naddala mu kacyo kano ng'abantu bandibadde basuubira okuba nti bafuna okuyambibwako mu bulamu, ku kyokulya, ku kubeerawo mu kusoberwa mu bulwadde, mazima balekeddwa emabega era sibasanyufu n'akatono. Biki byoyoza tina gavumenti bikoze bulungi? Kuba tuwuliddeko kugaba ssente, tuwuliddeko kugezaako okuyambako bantu ab'enjawulo, wa ogaani wandiko kati wakwatidde bulungi era lwaki wakwatidde bulungi? Kubanga tewuza tina mu ngambo bakulembeze mwandibadde part of the government okupulaningira wamu okutuusa bannayuganda obuweereza. Okusookera ddala enteekateeka ey'okuba ng'abantu baffe baweebwa ensako ey'okubayambako newankubadde oba oli awo abantu baffe bandibadde beetaaga kubagema basobole okukola kuba abantu baffe babadde beekolera wakati mu kusoberwa naye tubadde ng'abaalekebwa wabbali ng'abakulembeze olw'ensonga obukiiko obubadde bulina okubaawo okulondoola ezimu ku nsonga zino bubadde tebunnalondebwa ndowooza ensonga lwaki enkya tuddayo mu paalamenti tube nga tusobola okufuna obukiiko obwo tulondoola ensonga zino kuba kwali kusalawo kwa executive n'aba minisita abaalonda enteekateeka eno newankubadde nga yo mu yo sinnambulukufu okugeza ng'ewange mu Busiro sinnalaba kuba buli akasimu akavuga ssebo bampita nabbanja ne mbagamba bannange yenze omubaka wammwe era ndowooza abantu banaaba nga bayambiddwa okugemebwa baddeyo beekolere. Paalamenti y'ekkumi n'emu erabiddwa nga etandikidde ku Loton egamba tebadde nnyo involved mu bizibu by'abannayuganda okukyalinga gavumenti wawesobezza oba wetatambudde bulungi. Lwaki sabiseewo ekityo nti paalamenti eryanga etali nnyo active mu mbeera eriwo? Ekyamazima twabagamba emabega eyo nti okufugibwa omwaka omulala mulamba gavumenti eno tuyinza okyejjusa naye bannayuganda bakola kye bakola naye si bwe kibadde. Zino zimu ku ntegeka z'omukulembeze zagenze nazo ezitabadde nambulukufu nga bw'olaba bwe yagamba paalamenti oluusi ayinza n'ogijjawo so tetubadde nga tuli involved for now paka we tunatandika okuweereza bwe tujja okusobola okugyayo eddoboozi lyaffe ku lw'omuntu ali wansi kubanga omuntu oyo bye yeetaaga gavumenti ebisobola munnange. Bw'otunuulira ssente ze bagamba ezibbibwa eziri mu buwumbi 3.5 buli kanaku kitegeeza gavumenti bwebanga ssente ezo zibbibwa kitegeeza mu wiiki emu esobola okuliisa abantu naddala bannayuganda bonna. So twagala tulumbe emiwaatwo egyo tube nga tugiziba munnayuganda asobole okufuna ekyo kyasuubira ekyandibadde kimutuukako. Mukitandika ddi ekyo? Nsuubira bwe tunaabanga obukiiko buno bumaze okuteekebwawo katusabe bwe tuddayo enkya gujja kuba ogumu ku mulamwa eginaabaawo obukiiko buno okuba nga bulondebwa tugende mu bitongole ebyo bye twetaaga okunoonyerezaako n'okulondoola okulaba ng'empeereza etuuka ku muntu wa wansi. Wabaddewo essuubi mu Uganda nti bannayuganda twazuula eddagala nga Uganda eriyambako okwewezza obulwadde bwa COVID-19 era nga COVIDEX yakakasibwa nti ayambako ku bulwadde buno naye tetulabye nnyo gavumenti bw'evaayo na mukono gw'amaanyi kuyambako buli maka okufuna COVIDEX kubanga ali wano waffe mu Uganda. Olowooza buzibu buli luddawa? Era weebale nnyo muganda wange. Okusookera ddala ako kandibadde kabonero kamu akasooka okulaga nti eggwanga lyaffe lisobola okubaako bye lyekolera singa abantu baalyo baweebwa omukisa kuba okuva edda n'edda Uganda ebadde n'endwadde ezize mu bajjajjaffe nga batujjanjaba nakubuulirako emabega eyo nti nze wange ssebo abaana tebakaaba mbuto
ogaya omujaja n'owona naye webanga eddagala lino libaddemu essuubi kitegeeza ke kadde akandibadde gavumenti okuddira eddagala eryo mu bungi ne balikola mu bungi abantu ne baweezebwa ne badda ku mirimu gyabwe ne bakola naye kiringa gavumenti eno etafa ku muntu waayo kubanga erowooleza nnyo mu bantu ab'ebweru okusinga okulowooza okwempawalinga abantu baayo kabonero ka bunafu eri abakulembeze naddala abatwala eggwanga lino so bye bimu bye tugenda okuwabula mu gavumenti nga tumaliriza tutunuulira munagano olwo lwasobeddwa atanakyakulya atanafuna meseji ya prime minister oba ya gavumenti kuyambibwako omuntu ono awumuwa amagezi ki ng'omukulembeze kubanga waliwo abantu bali mu mbeera ddala nga talina kyakukola naye ng'alina ebyetaago ng'omuntu mu bulamu bwa bulijjo wandibadde magezi ki mu mbeera eriwo okusookera ddala bwe tugendako mu byobulamu batugamba nti abantu abatamanyi nawo waalina kuddukira bali ebitundu ataano n'okwambuka bwe tugenda mu byenjigiriza abatamanyi bali ebitundu ataano n'okwambuka abamanyiko kaba katundu katono kitegeeza wakati mu kusobera abantu bano basobola tuleetaaga kitwandiise civic education abantu balina okuba n'obumanyirivu ku ki ekirina okuddako mu mbeera yonna n'olwekyo gavumenti eno olw'okuba nti no tefudde ku muntu waayo omuntu ono munnayuganda yali abeeranga n'emmere ng'asobola okulima naye tiweweddwa priority nti omuntu ono ayigirizibwe bino ebintu tebyandituuseeko twabanga n'ebyagi ebitereka emmere naye abantu abo tebaafiirwako kutegekerwa mbeera eyo yakulima n'okutereka bintu byabwe kyova olaba nti tulina okuddayo ku nnono yaffe nti eggwanga lyali litambula litya era lyanditambudde litya okuba abatufuga baava dda ku mulamwa tebakyali ku bantu bano tebakyatuliko omuntu akuliko ne bw'olwala akukosa munanga wasuza otya naye bannayuganda baweddemu essuubi kuba tebakyayambibwa tebakyalaba ssuubi mu gavumenti kubanga n'omuntu avuddeyo okunoonya ekyokulya munanga oyinza okufuna emiggo ate mu kifo ky'eddagala yembeera eriwo gavumenti yeyongedde okwewola ensimbi okulabira bannayuganda era nga ezimu zasanyiziddwa ku byobulamu ogula ebyetaagisa amalwaliro n'okusasula abasawo olowooza ensimbi ezaasokebwa muweebwe yasooka zaakwatibwa bulungi era bwetuba tekyakolebwa bwe kityo nga paalamenti mukoze ki okulaga bannayuganda bwawe zaabulira ndowooza emabegaka awo walaba akakiiko nga katudde ngaera bagezaako okunya baminisita naye munnange ebikyewuunyisa biri bintu si bingi nnyo kuba buli gwe bagezaako okukwata gwe bagezaako okukwata okusika enjegere zibaako gwe zikutteko nti oba kukwata nti gwe enjegere gw'omubbi ate oba agenda okusika obulungi ngaate olujegere lulina gye luwagamidde ate ogenda okuwulira obuloboozi okuvaayo ti enkamunyeenya kati nekituwa okuba nti n'obunafu bwe buli bungi nti kumpi abiko ababikola balina amaanyi gye bagajja naye nga ffe paalamenti yaffe bw'etandika okuweereza tugenda kufuba okulaba ng'ebintu ebyo tubirondoola bulungi tweyanzanye tweyanze gabadde mubaka wa Busiro House olwakadde nga tuzeeyo mutereevu mu studio zaffe Mengo tukongera n'amalere gaffe agagambuuse nze Robert Mwanje wano Emengo weebale nnyo weebalire eddala Robert Mwanje n'omubaka mu lukiiko lw'eggwanga olukulu akiikirira abantu aba Busiro ey'amaserengeta mu mbeera